Kumacha naja na ngamba gulo babulileko ne ngamba ye atwaye tugame tena babulile na ngamba tata wange yampise ku buliri yaije mbaje sane pempe nandwe pe nakwata na kamba nakateka wali eri yakute na kambe namugamba sirika nanda niko munu na matu namuluna mabeli namuluna nekumima namujamu nengoyi katibeli ndewe ya tugambe nitugamba nido nimba katinaba jangira genda kunangamba jangala nantu ayane kukujizi nandaka nasukanga kariku musani chikanga wawetu sanze kuchalo bade ndia wewange nga abatuze umutuzo umuwa jale tomuano muto umuwa loyo mwala wa tata weye Robert erinyale limbuze nayo mwana wa P3 asomera Rweza primary katinga amwana mubuza ngagamba tata we yakoma we kiro na abasanga kubuliri yamusange kubuliri na mubuzo limulwadde ko yatinedda na amusitula na mutwala na mugama jangu kutisengeche uyamutadde kubuliri we na atande ko kumukomerera mimwa na mukomerera mabere na akomerera amatu na tandiko kumutunza ku mbuga ya sitani naye mvumirira ekigambo kya abasajja okukwata omwana owa mwake mwenda ate nga abakyala we bali abetunda ne kukubo bandi bade bagenze eyo kubira emlanga eri ekitundu kyaffe kyerweza ti abaami bafuse ekirala abakyala mutunulira abasajja be mugendamu bw'oba tokwatanga ku mukazi wo nga tomukwatangako oba toba kisajja sajja n'abasajja bakwata abakazi mukazi wo kati fa abafumbo obumu ku bubonero bulaga nti omusajja ono mekete omusajja ayina okukwata mukazi we nze omuntu yenna akutte kigambo kye bayita rape defilement tasana kutira kuliso kati ate ekyono kisuse ne kati ona ina emisango miyitirivu oleda ina mu defilement aina mu rape kakati ona itasana oba ba wange oba si ba wange god forbid ono sitani nsaba tuleme kozesa kigambo nti tata ono yakutta omwana yamusobezaako kakati ekikolwa ekyo kibi naye waliwo ebintu bibiri soka tutunulire kiki ekyaleetedde taata ono obuzibu nkuleetera kino waliwo ebintu bya mirundi ebiri by'olina okulabiramu ensonga zino kisoboka okuba nga taata oyo si mulamu bulungi kisobokakugamba bino anti kakati waliwo kye bayita degree of munna bizinesi tumula bizinesi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente entono ddala olwofuna obukadde n'obukadde bwa bakasitoma mulimu ki gw'okola bw'olanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubireku noti 755 47 18 Wonders Just okuyamba guba mutima ibulo lese chai nomuwasho yange nongamba ogenda kufuka akati kangome mwamirisibwa oli bulungi obutafuka nga ndeetera abansondera baseba ne banyabo Wonders Just ye channel gye tuliko amannya nze bakyayita Simon Pedro era nga kapano lero olunaku lwa leero mpozi obutafaananga bulijjo leero sane case tetuzze naye omukyala atulawo olwaki oyagala nyaa mutuuze wakati wama omukyala tunyonyere amannya go na otubuulire ki kyoyinza okubanga okolera eggwanga lino oba erinya Shamimu Jingo. Shamimu Jingo akola ki? Omuntu akusanga agamba Shamimu Jingo. Nze buli ewali ssente ndi kitunzi generally.
Okay. Shamimu ji anti waliwo ne Gloria Buga enze okuba atunda. Tunzi ntunda ebintu ntunda abantu. Tubuyira manyago. Kulanga. Buli awulanga yagala okulanga business ejikuba abantu maaso. Yenze ono. Atunda mpewo mu bufunze ndoza abadde tebakitegedde atunda mpewo naye atwala buli ki ye yasalawo okutunda buli kimu kakati amannya n'eddoboozi uno pozi etu kale nga bulijjo tuli wano leero tukoledde mu studio za Delta TV wano ku Muganzirwazza amannya n'eddoboozi Simon Peter Male Mr. SPM of Uganda ndi wano ne Salongo Salongo soko mpeko mikisa emikisa ejake Salongo lusiba era ebitiibwa byonna omanyi okuzaala balongo kulinga bwakabaka kabaka ayitibwa amannya amakambwe gonna g'omanyi ye cucu ye musota kati kyova olaba ne Salongo bamuteekako ebintu ebyamaanyi yewenene nkoye abawonders just okola programu ngabantu ngaffe temutwebuuzizaako nti ba programu eyo tunagibaamu omukyala wange nzeera mepata disani sebunya twekiraga nti kati tubuulire ebyokwegatta bikulemesezza okufuna omukyala omu ow'enkalakkalira aliwa bagamba omulamamba abe ekisinga okwewuunyisa kirabika omu ku mmwe gumuzeegwe gwe aganya otugambye oli musajja wavunaanyizibwa netugamba obuvunaanyizibwa kitegeeza kuwasa tumira ku muntu ekyo obuvunaanyizibwa kitegeeza kuwasa kyekibuuzo kyogamba olinze kugejjanga ovakedo atendoza mu by'omukwano patradition zebunya agende kubanga tetakyalina mukwano yaguba kati yaguba ninako mbadde mugenda kwogera ku mukwano Simon bwoba oli mukwano tuba tuli mu programu nkyamu kubanga Simon bano betulabirako nti omukwano gwagaana tulabira kubano obachege nze buli wendowooza nti siina laavu ntunulirako Simon neŋŋoma nenyama kale yadde yadde nze ate ebintu wemba siina laavu naye wematunulidde oli ndi mugumu nnyo nina obeera mu pulogulaamu kakati ogenda kutuula oba ogenda kuyimirira wano nga bwendi basebo ne banyabo katusooke tulabe ate omulama gwa leero genda kusooka tubalage vidiyo y'omusajja oyo taata eyakutte muwala we taata wa myaka 4 yakutte muwala we wa myaka 9 katusooke tulabe vidiyo eyo ate tulabe Salongo kyakyogerako tulinawo wali eri tuli ku pano tulinawonomuzadde ono tazaalangako naye ndi munaddiini ono mwekale katusooke tulabe kavidiyo ako then tukomee waggulu wali ku ofiisi zaabwe office we tukolera emirimu kumacha najja naŋŋamba gulo babuulireko neŋŋamba ye kati wayatugambye teno mbabuulireko naŋŋamba taata wange yampise ku buliri yali gye mbadde nsala ne pempe nandwaire n'akwata n'akambe nakateeka wali eri yakutte n'akambe namugamba sirika nandaniko munu n'amatu namulina amabeeri namulina ne ku mimwa namugyamu n'engoye kati berinda we yatugambye netugamba nedda onnimba kati nabadde neragenda naŋŋamba gyambalala nantwala ne ku buliri nandaaka nafuka ngali ku musaayi namugamba olumba nabeera nansinziramu nabeera nagenda kuli namugamba amasuuka ago gatwale ku ki ku lwaza eri gyabagozera wanne ntagozerawo ate namugamba agende ne ku ssomero kati Belinda ye n'agaana okukola ki yamugeza avuddeyo n'akwata ensawo n'ebbaaga agenze ku ssomero leero awo yamugeze ng'agenze
nakomona jamu baka nake na nabera namugamba kwata masoka agatwalira ngozi nazitudemao nagina nalindaga nabye bebe yangambye era nabareri oina ujalini naye yabimugambye ako kati naga nabigamba abantu nabigamba ne baba semata kati yabigamba mama semata ntino kati yabigamba mama semata naye nagambani cheya ani cheya manye oyamugambye au mama au wechatani kidine cheya manye nagira namashuka yabada agatajjamu nga bapakinga bagendere kubazija bagoleza era nakwata kamulamuga matogeza nokyoyogera yabbe nabyenziramao yenye mugambo nimba nane dobozi Jennifer Luboa Defense Weweza Mukono ekikanga bawetusanze ku kyalo badde ndi awe wange nga abatuuze omutuuze omwajja aleeta omwana omuto omwala oyo omwala wa taata weye Robert erinnya lye limbuze naye omwana wa P3 asomera Lweza Primary kati nga omwana mubuuza ng'agamba taata we yakomawo ekiro n'abasanga ku buliri yamusange ku buliri n'amubuuza oli mulwaddeko yati nedda n'amusitula n'amutwala namugamba jangu ku kisenge kye weyamutadde ku buliri bwe n'atandika okumukomerera emimwa n'amukomerera amabeere n'akomerera amatu n'atandika okumutunuza ku mbuga ya sitaani mwana n'ayagala kulekana n'akwata ekikambe n'agamba laba kambe kano nja kufumita kuleekana kati kumakya we yalaba nga taata wavuddewo n'avaayo n'agamba neighbor n'agamba mpulira olubuto lunnuma taata akoze bwati bwati naye nga taata oyo si yamuzaala mukyala oyo yafumbira era ewaffe wa Lweza waggulu ewa Robert omwami oyo asima amazzi naye n'afumbira omwami ono omulala olwaleero wa bodaboda eyakutta omwana ono kati we yalwaza maama we n'agenda embaale kati omwana n'amuleka n'omwami we mu nyumba n'abaana babalala we yazaala n'oyo kati omwami n'akola ebikola ebyo eri omwana mwana muto naye nvumirira ekigambo kya abasajja okukwata omwana owa mwaka mwenda ate nga abakyala we bali abetunda ne kukubo bandi badde bagenze eyo kubira emlanga eri ekitundu kyaffe kye Lweza ti abaami bafuuse ekirala abakyala mutunulira abasajja be mugendamu n'ogenda gwe n'omufumbirwa kati ogenza ate kati yakutta omwana wo omwana wa mwezi mwenda mwaka mwenda amukutte omukyala taliiwo ebikola ebyo bibi nnyo nkivumirira abaami baddeko kati nsaba pensi kubanga nkwasiza omwana eri OC ewa Anthony nkwasiza omwana naye nsaba gavumenti kutwaliza wamu ne poliisi batuyambe omwami oyo bamusibire ddala leka ye abeere kyerabirako eri abaami abalala tebamusimulula tetwagala bino bye bagenda ne batuuka ku poliisi ate ne bawaayo enguzi ne basimulula omuntu twetaaga omusajja oyo bamusibirire ddala era omukyala oyo njagala akirize mwami we bamusibe ne taata w'omwana Robert namukubidde ng'ali wala tali ku kyalo ne mugamba takomewo ajja alumiriza agoberere makubo g'omwana omwami oyo gwe batusookera ddala kumusiba amanya gange zinasamba lubeka nemusomesa wa primary Lweza primary school nfunya ekikangabwa eby'omuyizi wange ow'ekyokusatu nga wa myaka 9 okubeera nti akwatiddwa kale katugambe such incident with a stepdad kinkubye wala nnyo kubanga omuyizi wange abadde asoma bulungi nga muyizi mulungi ng'ali active ng'ayagala okusoma era nga mpulirako ne bu challenges zatera okufuna during her lifetime challenge emu gye yampulirako yangamba teacher at least one day I wish I'd stay with you nemugamba no why do you like to stay with me
Before you stay with me, I need to talk to your parents. Bakumpa. Nagamba, you know I'm staying with my stepdad, my stepmom, and my dad. My mother went to abroad to work. And sometimes when she wants to talk with me, my dad refused to talk with me to talk with my mom, and I feel bad. But the stepmom is making me to overwork. That's why I like to stay with you. I encouraged him, that everywhere there is work, but take it easy. Life will go on. All of us will pass through hardships, but do not misbehave towards your mother. Stepmother, respect her. With time, you will win and leave her. Eranga, why so much kumiyanga? I've gone back to stay with the sister to my biological mom. Yansabye watatambireko naye. Era najja n'angamba. Now I left the other the stepmom and my dad. I'm staying with my mom and I'm a bit free. Was it okay? Era the whole of last time. Asumye afawani wa sister wa mama we. Nangamba nsoma. Nanga wakagwa fango bye daddy. Daddy nakenze okumugamba. My daddy ali safari mazimbi. Naye bwakoma ajja kumpa sente. But currently I go to check on her. On him. Bwaba nga akomye okukola ki? Okukola. Ndabo banfunidde fees. Kakati nakola ebibuuzo. Namalako taamu. Okumalako taamu era najja. Yajja ku last day. Nangamba naye kati mbeera wa maama. Era ng'era ajja na frequent movements. Najja n'akyalyako nangamba madam, I'm a bit okay. Naye era nzijakolereko ku mirimu namugamba no. Kasayi wa okay. Beera ne maama okole emirimu osome nnyo so that you overcome all whatever situation. Because you can live a better life ng'omaze okusoma bulungi nnyo. Ebyo byonna bijja kugwa nga snomo. Nituwumula n'agenda mu holiday. Ebitabo bye yabindekera ne baggi era biri ku ssomero. Kati nga wabulayo wiiki emu okusoma kutandike. Etamu yali kutandika nga 16. Naye 1 week eyo tukaye ku 16 tyajja n'angamba teacher. I've come to apologize to you. I misbehaved and I threw my books and the bags at school. Namgala, it's okay. I have your books and the bag with me. Naye nabireka ku somero. Sabireta waka. On the 16th, come early in the morning, dressed in your uniform, I'll give you a bag and the books. The time began on the 16th. I waited for her. I couldn't see her. And as I'm speaking, I still own the bag and the books with me. Since the time began, it's now, this is the second week, she has never reported for school. But I've been seeing her on the village moving, telling me that she's going to come to school. Till I heard this sad news that she was raped. I'm really not feeling myself. Bakuma abaana baabwe oba otambula ng'oli muzadde, tambula n'omwana wo. Muleke mu mikono mirufu. Kale oba tosobola tambula naye ng'oba ka transport katono. So omuwa neighbor. Abaana babaddewo ba neighbor abalala basobola omukuuma paka anaakomawo. Kye tusobola okugamba. Omwana ye simanyi naye. Mulabye kuba kubasobola genji nga myaka gye. Tegeera naye nga muto okusinza ku musajja. Kuba omusajja muto oyinza okuba alina myaka 4. Mwana oba otambula n'omuleka mikono emituufu like n'omulekera omuntu gwe weesiga.
nekati yeye agenze mulekera omusajja tulina kuliranya muliro n'ogulirana esigu nti muzigo n'ogulirana esigu naye ekyo yakoze oze ekyo mwana n'amuleka omusajja tamwesiga fayini aludde naye naye toyinza mmanya mutima gwa muntu bantu tukyuka kitegeera tukyuka kati naye sitaani yamukemye tugambe nti sitaani yamukemye nakyo kisoboka nsoba nga temukanya bulungi na mukyala kati ye ekintu n'akitwala ku mwana like oba okulumya gwe nga gwe akulumya n'akituusa ku mwana alowooze nti alumya gwe so yeerumya yekka abadde awo namugamba awookubira enduulu akambe nga kali wano namugamba awookubira enduulu wooganira ngenda kukusaba nano omwana statement gyawo tojja mmusala kyekyamulemesezza okuba enduulu osanga twandiwulidde kuba baliwo ne banneiba bandiwulidde obuzibu buli ku bakazi abakazi baba batambula batambule n'abaana baabwe baba bamanyi bawala batambule n'abaana baabwe oba omwana omanyi nti nno avubuse tambula naye leka mulekera omusajja ledwa era ekyandikoleddwa baba balina kusiba busibu bakusbnaye baba balina okukusasula kubanga omwanaomwana oba omulwadde fusion abasajja tetukyamatira ennaku zino olina kutwagala amateeka go galina musiba busibu naye kati ekyo naffe ng'abakyala kati kyakulabibwako nti oba ogenda abantu ng'omanyi omwana tomuzaala awo tolina kumulekera musajja olina ogenda n'abaana bo atlist tolina kwesiga musajja atlist genda n'omwana wo buli bwolaga ng'olaba omwana ng'embeera zikyuse yatuswaziza nnyo ffe nga abuzi ba booda yakoze kibi nnyo kintu kibi nnyo ddala kuba kino kintu ekyo kyaliwo mu komite yaffe wano tukubiriza nnyo abazadde n'abasomesa okwongeranga okusasayizinga abaana kyetuyita bad touches omuntu okukwata ku mwana omulenzi oba omuwala mu ngeri embi n'abaana okubayigiriza okwekubira enduulu okukuba enduulu buli we balaba omuntu yenna omukulu oba omuntu yenna ajja okubakwatirira mu ngeri embi naye mu ngeri ate neyabadde erweza ono taata gwezo gamba nti yalina okukuuma abaana amabujje agali mu maka ate okuba nti yabazzeeko okubatulugunya mu ngeri eyo nga gyetwawulidde kyennyamiza era nsaba abazadde okusooka nebaza poliisi okuba nga omuntu yamukutte era amateeka gagenda mukangavvula nga bwe galina okukola bwekijja ku nsonga naye abaana abali eyo abantu bannanga abakulu ffenna abakuzeemu tulina obuvunaanyizibwa okukuuma abaana abato okubalera okubabuulirira okubakuza neewuunya nti waliwo omuntu omukulu awasiza n'omukyala azaala n'abaana alina dda mu baana be bennyini nasalawo okukola ki okubatulugunya mu ngeri ey'obukaba so nsaba abazadde nadda bamaama abajja mu bufumbo obw'enjawulo n'abaana be bavudde nab'ebbali ne babaleeta mu bufumbo obulala okubeera nga bamanyi nti nno balina obuvunaanyizibwa bwa myaka 18 okulera abaana baabwe abateekeko amaaso tetugaanye tuba n'ebizibu ebitugwako ng'ono maama nagenda kunyinja bagundi omwana asigala waka ng'asoma naye abasajja b'ennaku zino bonna si basajja mulimu ababu nga mitwe mikalu nkusaba gwe maama bw'oba olina abaana abawala abato booleka awaka balekerenga omuntu omukulu omulala ali muki gw'olaba nti noyasobola okubala kuteekako eriiso baana bange funa omuntu abasuliramu mu nnyumba eyo oba gwe oba osobola tambula n'abaana bo kuba mazima ddala ono taata nabaki adda ku baana baazaala myaka 9 n'otulugunya ate naawe maama oba taata oteeka okubanga omanyi omuntu gw'obeera naye alimu amagezi oba tegaliimu okitegeera
kubangira newe unya muno gwe mama omaze ne mami we bangeri wera wera ko na ye tomanyi muno bawo ali mwemize gonde guli gole kera abane chikeke sagala kunenya aha siye papa siyange na ye ne mukuzu kusabuza okusa okumanya abantu bebea nabo babuvunanyizibwa banedda namwe batata kino tekina excuse yonna gwe taata gw'omuntu omukulu yenna gy'oli bw'obanga embeera zo zatunuulira abaana batonga abantu abakulu manya amateeka wegali era asaba poliisi n'abalamuzi omuntu oyo suspect bamuyise mu process mangu mangu afuke ekyokulabirako eri abasajja banne bonna baleseeyo abakola oba balowoozanga yo ka video kasika kamara kuzanya ngawo girabye banange sala tanike street wo esomanga ozirabye tata bibyo byakoze okusokera ddala okukwata nkivumirira naye ekigambo kukwata okwatanga okwata mla naye kukwata naye ekigambo kukwata nze mbadendo za ntisiche tuba tukozesa kubanga bwoba otunulire n'omusajja yenna omugunjufu omusajja ow'amaanyi era bakugamba n'okugamba bw'oba tokwatanga ku mukazi wo nga tomukwatangako oba toba kisajjasajja n'abasajja bakwata abakazi mukazi wo kati fe abafumbo obumu ku bubonero obulaga nti omusajja ono mekete omusajja alina okukwata mukazi we nekitegeeza nti waaki kakati nsaba tuleme kukozesa kigambo nti taata ono yakutta omwana yamusobezaako kakati ekikolwa ekyo kibi naye waliwo ebintu bibiri tusooke tutunulire kiki ekyaleetedde taata ono obuzibu ekisooka fe abazadde abasajja tulekere awo kigambo kya lunabuddu okupuritendinga mukazi wo bw'aba aleese omwana awaka ng'owulira tomwagala nga tajja kubeerawo ng'era tokiwuliriramu mirembe mugambirewo leka kwefula katugumegumemu kati bw'onooba oliko ebizibu byo nejjakirizi ly'abasajja nga bwe ndimanyi bweri najja ng'omwana ono waali olw'okuba mu mutima gwo tomulinaamu ng'omwana wo ng'omuzadde ekiriyo jja kimalira ku mwana lwaki taata ono alinda maama amala okugenda mu kyalo okujjanjaba ate maama we alyoka akwata omwana anti nkozesezza ekigambo ky'otategedde ejjakirizibwa erinajja eyo navuddeyo ejjakirizibwa erinajja mu baana bano oyinza n'okugenda okunoonyereza awo wabaddewo abaana abalala abawala obuto obulabika n'obulungi okusinga oyo okitegeera naye olw'okuba ono omwana tamuli mu mutima muli nti mwana we yalabye nga gwajja okumalirako ekiruyi oluusi ayinza n'okuba yakikoze mu mbeera nti abonereze maama oli ali eri kakati obuzibu obwo fe abasajja tukkirize omukyala bw'ajja n'omwana ng'owulira tomuwulira ng'owulira tomwetaaga omwana oyo kola ki mugambe nti omwana oyo tajja kubeera wano naye nga taata kyeyakoze kikyalo nze ku nsonga eyo nze njagala tusooke tuddeyo wali mu ntandikwa ekisooka mu nsi ye waliyo katonda naye ne sitaani gyali ekyo kimanyi tukimanyi bulungi ate nze sitaani omu nze manyi sitaani ali omu mu nsi sitaani aba mukazi ndeeta ensonga kati nkuleetera kino waliwo ebintu bya mirundi ebiri by'olina okulabiramu ensonga zino kisoboka okuba nga taata oyo si mulamu bulungi kisobokakugamba bino anti kakati waliwo kyebayita degree of madness osegerere eddalu lisobola okuba nga weriri naye nga ekyo kisoboka ensonga endala waliwo abantu amu oba babiita
bitambo waliwo abantu amwa bamanyo kujibwa bitambo nakole ekintu maybe nga bachi musindikide busindikize just kumuswaza kube kuwaireza buwaireza mandu atujita kasegu ate ya nakayima chembuza ne sarongo luli zitambulira wa sarongo ene nakayima nga ajira saru nino ono tanachinzidiza edalwero lwachi limara kulinda mama okuvaawo lili chisoboka chisoboka ngana enachi kola kangambe zendabira moyo amba kasoka chidemu finance katumi chisoboka kubanga bulijjo bwelijja woli noli kakanya wagenze kujanja banyoko genda kati nechirala wasobola nokubaonga omala gwe kuvaawo omuntu oli nakole obaka tugambe eddagala bwabanga kya bye bakozesa yes kisoboka okugeza kankwekyo okulabirako Simon bwoba wano tewali sente togenda kubbawo zimala kola ki kubeerawo nobba sente kikaaki tekiriko sente nze mpakya kulabirako no ekyembadde njala okuleetera tekiriiko mutendera kati obo neyo ango sobola ogirabiramu ensonga eyo kati ensonga endala tuli mu nsi eyabagwenyufu nendera emyaka mwenda oba onyumirwaki tekiri kunyumirwa zenaye ngamba waliwo ekintu ekirala kitatunulidde nga kati ekisooka otuweeyo okubiri tusooka tugende kuba tulinane najjengo wano nze ensonga yange before omuntu ono notemesa nati obuzibu etajja kumpa kuba naabali e Kampala nga ofuna ne baketi baketi yaki musulawa baketi yaki ninda kubeerawa kakati mwamirusiba kansoke clarifying ne ku kintu kino lameka nze mbadde nsaba tuwuliziganye okitegeera ono omwana muto wa myaka mwenda weyakoze eki kibi nnyo ennaku zino abantu bagoberera nnyo ebintu bye twandigambye ebyamasitaani ndowooza ono gyabadde atutwala okitegeera tu kakati ojja kwesanga nga asobola okuba nga ebiseera ebisinga era bwowuliriza waliwo n'omusango gulimu abaana basatu bwe bakamala okusobyako ne batta oluusi ono sijja kugamba nti kirungi naye bambi teyakoze ki teyafudde okitegeera naye yamusobezaako tusooka tukirekamu ako kati tetumanyi bulungi oba yagenze kubajjukira avuga bodaboda akola ebintu bingi tetumanyi bulungi oba obwongo bwe atera okukozesa ku biragalalagala okitegeera kubanga this has been a process ekusooka bw'oba owulira bulungi emboozi eno gye badde eva omusomesa omu yakugambye nti omwana oyo yajja n'amu approaching naye yasooka mu approaching mu bingeri ya nti maama wono omuwala abeera bweru ali ku kyeyo naye nga omwama w'omwana bw'agezaako okwagala okwogera ne muwala we tebamukkiriza bwoba obadde owulidde bulungi story eyo anti kati kyetuliko tebamukkiriza naye ebiseera ebyo yali agamba tebamukkiriza kubanga yandiroopye nti step mother amukola ki ambonyaabonya nnyo kati ng'oggyeeko ekyokutunuulira kino kyokka nti nno bamukutte naki abadde mu series abadde mu bintu ebyenjawulo emitendera egy'enjawulo egy'okutulugunyizibwa okitegeera kino ekyokumukwata bambi mukazi wattu kibadde kyakumala gobe mu kibya ndowooza bwe nti wembankyoleeta nti kibadde kiringa ekiggalawo okitegeera bw'otunuulira waliwo akaana wakoogedde ne kagamba nti nno yazze naŋŋamba taata yansanzaawo nga simanya siwulira bulungi nankwata nansitula n'ntwala mu kisenge kati ebikolwa bye yabadde akola omwana bikolwa nga bwono gamba ate n'omuntu omukulu naye tugamba nti nno ajja kukola ki nti emyaka omwenda nti yagezezaako okumwentayisinga nti kati ogezeeko okumwentayisinga ne samimu yennyininnyini toyinza gezaako kumukomba bukombi mu matu naye oisooka n'omanya obwagazi bwe bukola ki we buli nekirala ate kuba kituuka ku kya Najjingo ye Najjingo byalabya birabye anti wamba Najjingo soko tuwe gundiyo soko tuwe version eyo ku nsonga eno omusajja ono omusajja n'ova mu kyalo ng'okomyewo nga yakutte muwalawo
Kati nonze kamba buli nze omuntu yenna akutte kigambo kye bayita rape defilement tasana kutira kuliiso kati ate ekyono kisusse ne kati ona ine misango miyitirivu oreda ina mu defilement aina mu rape kakati ona ita sana oba ba wange oba si ba wange God forbid ono sitani tasana kutira kuliiso oshegera asana abonerezebwe nga amateeka bwe galagira nze sina buyinza naye amateeka gugamanyi bwe galungamya kubanga tosobola kudda ku mwana muto weather gwo muzaala oba omusanze busanzi tomuyina ako luganda omwana omutata naweza miaka 18 atesalirawo okugenda mu bikolwa ebyo olwo oba omutuusizaako obulabe olaba n'omuntu omukulu nange ebyo saalongo byali mu bbawa gawa gambo simanyi oba kisajja sajja simanyi bw'otakwata bw'otamukwata oba kisajja sajja nze banaye nze yenna yenna ali eyo togezesanga kunkwata kubanga ekyamazima omuntu mukkiriziganye yesi amateeka gakola ne waba mukyalawo tokkirizibwa okiga ne waba mukyalawo tokkirizibwa nga lwaki onkwata Stuff, lwaki bakwa. Nteeka mu mbeera onjagazise. No. No kwata na system era kutusa mu mbeera. No, nteeka mu mbeera onjagazise. Ate oyinza okubanga embe. Oyinza okubanga embeera yo. Embeera bajje kuteekamu na senda ate nga size nazo. Kwata waka. Mumaliriza mukanyiza. Nze sisobola kukanya na mukwasi. Mukwasi tetukkiriziganya. Naye nga Ate ro omwami omwami ebanga ebanga lyomala n'omwami nkimanyi na eriyo n'abakazi aba kyo kya kuvumirirwa kya ttima kya mwino okutunulira mutunulidde bino ebivaamu waliwo ensonga enkulu eyobanga ekyo kyolesa kati omwami ono omukyala we abadde amuleetedde okulaka asire nnyo tamuwa kaakati bwebaba tebakuwa genda ononye ku bamalaaya gula kwabo leka kudda ku mwana muto omufiiriza obulamu bwe bonna bonna abo abaana be bakwata bafuna ebizibu bingi nnyo yensonga lwaki kyetunulidde essaawa eno agenda tuuka ekiseera bagambe yayisiddwa bubi bagenda mujjamu nabaana omwana wa munna atuuka ekiseera mu bulamu bonna bonna nga tadisobola kuzaala ku lwokubanga gwe wabadde ofa ejjakirizi okitegeera omukyabwe ekyaleese bino bwe kiba ekyamuletedde bino butamuwaako lwaki tafunayo abantu abakulu bakkiriziganya nabo ne wabadde wabaana bameka abali myaka egyo nga bali mu babiri bokka no mwabaddemu mwabaddemu omwana oyo babiri bokka kati alina okuba nodda kati ekiriwo maama yabadde alina gy'alaze kitegeeza wabaddewo however ne taata tekimuwa bbeetu ate kutandika kwejavaana kubitasaanidde andi maama taliiwo tetutegedde maama gwoyogerako taliiwo maama ali ku kyeyo ekyokubiri ali mu kunnyonnyola essaawa neyevudde olwatta omwami nalumanya omwana yajja naŋŋamba ewaka embeera gy'alimu n'otwala all that time nga tofuddeyo nakunoonyereza oyo naye yeetaaga kubonereza okitegeera kubanga omwana omuto bwajja n'akwanjiza ensonga nagamba omanyi ewaka mpisibwa oyambako oyo y'omuakyabonaabona nga tenatuuka naku bino so kyova olaba nkugamba yali asobola okukitangira obutabeerawo okiraba kati kootuuka n'ossa ne ku musango gw'abazadde bombi both sides okubeera omwami n'omukyala bonna balagajjavu ono yeefuula owejjakiriza epitirivu mbu ye tasobola kubeerawo omukyala yagenze tasulirawo n'asalawo nga okitegeera nze nga waliwo n'abali mu kulejjesa banneeko ku best ebusega tulina ne baket okuge ali awo abangiza bya bwereere ekyamazima ako akabaketi kapya akabaketi kapya kabuuze bali kakiwakirigenda kwabapromota bagondi ekyamulesezza ewaka yabadde alina osoma maama alimbaale jukira maama agenze kulabiira mulwadde mulwadde ali bubi aliki so maama tomunenya kuleka mwana oyo waka na musajja ono omwana yadde alina okugenda ku ssomero ddi ku makya nga tamanyi nti ono omusajja ajja mukolaki kumutirusaako ebyo nana byamutuusizaako so omunenya mpola providing a security eri omwana wo amateeka ebyo tegabimanyi ekisooka bw'olaba nga abaana b'abalenzi bali myaka 12, 13, 14 tobalekera bannyinaabwe bawala
echo chimu echo kubiri abazadde abami bammwe naddala nga mwina abaana be mwajja nabawaka nga simwe mubazaala abaana abo chovula tubaita ba kumigugu ababaana ba kumigugu abaana abo mubakume temuleka abaana ezo wakubi aha kati nze ekisoka abalisani omusango ogusalirana nze sagala kusalira muntu omusango kwa ekisoka echo Bible techikiriza katonda ikaya ino buyinza obusayo omusango kuna kurenkomerera kati abalamuzi bachi naye kyogamba tokiriziganya nabi abalamuzi bebasalawo mu koti yo constitution ya gwanga abalamuzi bulijjo bebasala bichamu echo sinza chogedde mwa chogedde nze ensonga yange libweti ekisoka tisigena sayira muntu musango naye ekisoka goli mutufu go butasalira tubuza ndoza katendoza yange libweti ekisoka tato no basoke bamukwati kwede bamukutali chengamba nacho ogenda kogere byange mbade ngende okogera temunyiga kale kwa soke bamukwati yetaga soka savira Okay, neba malo musabira ne muntu bikawo. Neba soka neba musabira. Choyo yecho. Musabira omwana egunire dako. Ongambye submission yiyo. Kale neba mala. Neba mala neba musabira. Mhm. Kale lebo bwono yogira ngati. Ulira nanti wame nsonga yange libweti. Beba malo choyo yecho chimuveko. Eche choko gama musmaya koze echo omwana bichi. Oina omukulu goma nyama nyo kusabira obulungi. Goinzo mu referring just in case okwongera ku nsonga. So buli omu amukuta agenda mutwala. Asobola mutwala ye jawulirire emirembe gyasobola omusabira. Abamu ayinza okugamba nti ze sige na Musa bagenda babita batya nga mumsaje ba stani munji wali mulalo yali akwata kwate nya bakazi enako zino wali weddagala liba kuba abantu sisaje tuzola mumsaje kuwekwe kala nya wali we nambi ke ntufu ne constitution jera ati gogambe bamusabire bamusabire cheche ekisoka bamusabire then we bana mbo bamutware tujategera bulungi amateeka gamulamule yesa teyanza nnyo mwamirame kama shamimu badde nawe okiriziganya ni kyalame ko musabiro ba oyo musajja ye yetaaga kubonerezebwa n'ekibonerezo ekisemba y'obukakali kubanga azanyidde ku bulamu bw'omwana oyo omuntu omwana wa myaka mwenda ye musajja wa myaka ana already ali mu budde bwe obw'okuwummula obw'okwebaka n'okuva mu kawungeezi kati ali mu morning time z'omwana zonna azigootaanyirizaawo okyegera ekirala kyembuuza kyamutaddeko olwedde eyo tocha obwongo bwe bonna amukyali myaka gye nga batuse nga myaka 15 nga atansomunga tugenda bakimaja gamba biruma ajja nakaba maziga anyway nze eyange submission eri bweti ekisooka nsinga kibadde kisoboka omanyi mu Bungereza emyaka egyedda nga tennaba kuba Bungereza nga we mugirabira walingawo ekigambo witchcraft nga singa omuntu akusonga mu busonzi nti oyo witch oba ki etteeka liba lyakola ki ensi eno Uganda tukiina ekizibu kimu tukyalemedde mu tradition eri eyaffe ate ng'abakozi b'ebikolobero mwe bajjira kati ekisooka tetunnategeera bulungi mukulu ono oba ye tannakuvaayo tuwa gundi ye ango ye yaki naye oba obigendere andi kati wuliriza tosalanga lwaki waliwo ekkooti andi omwana amulumiriza kyendeeta kyamwamirusiba kyabadde ayogerako nti tutunuulidde ensonga yakukwata ssaawa zino tetuna tunulira biki ebivuiriddeko kukwata nze kyendiko kikimu kyanguzokisinze mbumuluma mbumwana kugamba mbubijja muluma abajja kuona ekyange kyekino mwami simon mpuliriza ekyange kyekinomwami lusiba agambye bulungi tutunuulidde ekintu kimu
ya mkute chongezo kwa tabana nyinji right now kakati nze gundi yange liemu nti one ya kutono tusoke tunonyeleze lwaki bakwata ki ekisooka ebintu bye tusinga okutunuulira ebintu bye tusinga okutunuulira owuli lindako bwavaayo n'agamba bwe kyamukwasa nate njagala kugamba ogenda mukono anti kyekyo kye ndaga kugambye wulira anti Saimo wulira bwe mbadde njogera wuliriza sooka ompuliriza omusajja yakutta akaana ka myaka 8 yakasanze kagenda kunoonya bikuta byante n'akakozesa n'amala n'akatuga n'akateeka mu kutiya kyengezaako okugamba Saimo kati olaba osooka onoonya ekinyusi abakwata kiki ekibakwasa yensonga lwaki lindako soka owulirize yensonga lwaki nkuleteddelameka yensonga lwaki nkuletedde sitole y'ebungereza owulira bulungi ekikundeseza sitole eri nti bali bajjawo kiri ekyaki nga we bakusonga mu busonzi nti lameka ewamwenyesabonambwayo oba kasolo ewamwe waliyo essabo nga gwe bakolaki terina kutuula kooti okitegeera towooza tokolaki anti kati nga tonatuuka kwakutte tatawa olina okunoonyeza ekyokubiri asobola okuba nga yakozesezza nga teyagenze mu ssabo naye nga yabadde akozesezzaki waliwo mwalabawano omuvubuka eyali omuvubuka n'akwata omukadde kale n'akozesa omukadde mpozi wagaikozesa eki n'asobya ku mukadde naye nga era bobawoliza ekiboozi yagamba mbusimanya yanyimbidde bulungi akayimba ka Celine Dion kati such things okitegeera kati ezo zensonga bbiri nkugamba ensonga esooka anti wulira ensonga esooka nga tonaba kulaawo ogenda kulaawa Uganda yonna ogimalewo kubanga ekisooka anti aba asigama ffenna naye avuddeyo wulira bwoba otuwulidde ne sitole eno lindako bwoba otuwulidde ne sitole eno ate bwe nno okyali kubamukutte leero omwana yenyini waliwo omwana yenyini akugambye submission ye bwagambye agambye nti yazze naŋŋamba nti taata wange yansanze nga ntisiwuya bulungi nansitula nantereka ku buliri kati oyo anyumiza ekyo muyidde yagenze n'agamba maama gundi maama nambwayo alina omukyala gwakinyonyodde kati bwamunyonyodde oyo omukyala yavuddeyo n'agenda n'akola ki kati kitegeeza singa kanaakaana singa tekanyumirizaako mukwano gwako okimanya eyo emboozi yandibadde esawa zino tonagimanyaekyokubiri emboozi siina ya leero lwansonga mwabaddemu n'okwoza esuuka osegeera akaana tekabaddewekatikanaakalala ani kano keeka byekanyonyola ebizibu ebyabaddewokabitegeera era kaliko nomutendera wekali eyo ndowooza yange ngaatunulida anti kano munne waako yo yakanyumiriza gwe bakutte yo oli ono mukwano gwe baanimeriza ono nebamugamba nti esuuka zitwale azeewonezeewa obubaka bwo obusemba eri bamaama balekera bataata abaana ab'obuwala nabagenda mu byalo nedda nze mbabuulire sina bamaama si bataata ab'enganda ensi bannayo abantu mwagimanyira yavaawo dda ate nomuneeka tebakyakwata bawala bokka n'abalenzi babakwata abantu balina ovaayo eyo kati bwomanya nti wetisolaba ensonga eyo ne Simon ono bakimukola mwe mbabuulire nze ndi muzadde naye nze era abantu bamanyi ng'omwana wange ow'okumugugu lwaki ate nonga mulenzi mu rover
kati atenze wemba n'omuwala kiba kijja aha kyovola gambi bo tusalawo kutwala buvunanyizibwa naddala mu nsi eno kati gye tulimu abantu bakozesa ebiragalalagala abantu besamizasamiza beeraguzalaguza beefuulafuula wayalesi kaakati nze omwana wange tebagenda mweretesako ebyo bya wayalesi simanyi biragala binkubye kaakati buli muntu atwala obuvunanyizibwa however naawe nga tonnakola kikolwa ekyo gwe ayagala okusobya ku mwana wa munno yaddolaba siwo olusoleseewo owono oyagala osobye ku mwa munno gw'oba oyonoonera obulamu naawe ofiiriza eggwanga naawe gwe mwennyini ofiiriza weetaddeko ekikolimo ekigenda okusanga n'abaana bo n'abazzukulu bonna bonna buli muntu abeere wa buvunaanyizibwa bw'obeera naawe kyowulira muli kyotayagala bakkole ku mwana wo nze ndabyeko aba tokikola wa munno nze ndabyeko abasajja bangi ng'akozesezza abawala ono nononoli Katonda namuwa omukisa n'azaala omwana omuwala natandika okubeera ku bunkenke owange tebamukwatako owange tewaba kati nga nawe obulumi obwo bw'owulira ne babanno bazadde bannaaba nabo bawulira leka kwata mwana wa munno oyo omwana omuto waliwo abakazi abakulu ab'obwereere abawala ab'obwereere weebali bannange nga sina baakugula n'omugamba bigambo n'omulimbalimba lya kwabo twala mutwale olye kwabo omusuubize lubyomusuubiza neleka kwonoona bulamu bwa mwana muto oyo omwana w'emyaka omwenda newoba wazze kiro era n'ekiro ate ekiro we basinga n'okubeera abantu okitegeera w'osinga n'ofuna abantu akuswalira emisana ekiro abatajja kuswalira okitegeera yandigenze ku kkubo n'afuna ekikazi ekikulu waakiri ku kkubo bwe kiba kyakkwata waakiri n'akwata ekyo n'ava ku mwana mbalekera kino kino kyawandiikibwa ki kino wano kiri abefeso 5:15 bwe kigamba nti kale mutunule nnyo bwe mutambula singa abatalina magezi naye ng'abalina amagezi kubanga ennaku zino mbi nza kukembalekedde mutambule nnyo ng'abalina amagezi kubanga ennaku zino mbi mbu baamukwata onagambye agambye mbu naye kyamutukako ti wakula nange wakula nakwata atya nagaana yali ankwatasokotwesamuandiŋambye nange baali sigambye nti bankwata ŋambye baali bagenda kunkwatasibula abantu kale nze submissioni yange eryemu nti ekisooka abavubuka tukendeze ku biragalalagala ekyokubiri sijja kunenya mukyalo oli eyaleka sijja kunenya mukyalo oli yaleka omwana we bambi agenda yiye kuba ennaku zino nga Kampala bwe mugiraba abantu bagenda ne banoonya ettooka ewala naye ndowooza ye bambi bwe yali mugumu nnyo kuba kyempuliddeko nti omwana yali ne sisita wooli eyagenda ebweru kitegeeza yali kadde sisita ekyakadama sikyogedde sisita wooli eyagenda ebweru kakati kale ekyo kyayogedde kati kitegeeza sijja musalira musango Kadamu. Tuli kuki bale wamambadde nkyabasiibule kaakati sijja kukola ki sijja kugamba nti nno kirungi nnyo oba kibi oba ki naye kyembadde mbasaba nti bw'oba oleka omuntu ng'omulekera omuntu gw'omanyi obulungi kati ng'omusajja we batugambye muvuzi wa bodaboda ate n'ebikola ebibaddengawo obadde osobola okuba ngaokola ki isooka nenya oli omusomesa yakitegerako n'asirika n'atayongerako bigambo mu maaso oba kugezaho kulondoola nsonga kuba yakimanyako naye kakati kino ekyomusajja okubaako ekitambo n'okuba nti oba asobola okuba ng'akozesa ebiragalalo gwe lwanaki ekyo nze nkivumirira mukitegeera era nze submissioni yange yeeyo siyinza kikkiriza n'omulundi n'ogumu era singa kibadde kisoboka nga Saimo bw'agambye ku bakazi abali mu nsi nga togenze mu Uganda mokka mu Kampala mokka ne bwe yandigenze ku baketi bandibadde bamuwa bangi kuba musooka mukozi kitegeeza abadde alina okuba nga akola ki afuna sabuuni ennaku zino wabbeeyi omuti guli wabana ku mutwalo oba kukenda kati kitegeeza mpozi ogezaako okozesa akaji sabuuni tanakabeeyi
anti nga yalunda obukoko bwe nakati ya anti waliwo abakozesa obuji kino ekintu kikulu nnyo kubanga kino kijjawo aha solution katunoonya solution naye nakyo kibi ekiriwo kino kibi akibye wamwe kati gwe weekose kiringa abanagamba nti nno obutanaaba ddembe lyo naye singa obutanaaba bwo bumponyerera ne eddembe ate ffe ne lituwulira kati kiba kitegeeza tugenda kuggulako omusango osegedde naye gwe bwoba weewunyirira eri eri kati kyevudde gamba nti singa okwata akajiiko nodde eri kuba n'embuzize n'okawulira nga kakwokyeza abadde n'endowooza ye eyo ebadde endowooza ya buli omu osobola waki ebyo bisembyeyo tebinyumye sindi buli muntu sindi buli muntu agoberera byogoberera ate fenna tetwawagira FDC eri abawagira FDC eriyo fe aba movement nebayo n'aba NUP kati bwoyinza okuba oli wa NUP please abali eyo mwenna buli omu asobola okuwa endowooza ye kwoyo ku either side etwine ya maama twine ya taata tuyina neyabapoliisi naye nze jajimenti yange bankwakira omusajja oyo bamulaawe oba bamujemu ensigo zombi mwandi mwogereyawo anti waliwo ebintu byoyogera nga tebisasamaza tetuyinza kusirika buli omwajja n'omutwe gwe nate bwoleeta ebisasamaza tetuyinza kusirika basebo ne bannyaabo osoyola olunaku baayiro bwetusajja bamusibebamutwale mbuga z'amateolunaku olw'enkya tugenda ku kyalo Kakiri eyo nno waliyo omuvubuka avunkanya buli kimu endiga enkoko abakazi tukyali kuwamwa kati wano tubadde mukono kati olunaku olw'enkya tugenda kukulekera omuvubuka atabudde ekyalo avunkanya buli kimu ente embuzi enkoko bamukubye emiggo bigane gwe nalabye saimo ekiro yavunkanya embuzi ku macyanga n'obudde tebunakya navunkanya ente tukwanagane olunaku olw'enkya wa endowoozayo mu comment section wakenyininyini wandibadde ofuna bagundi babuulizibo n'obakuŋŋaanya n'okwata ne muzeeyi ntake kutama ndi nkubuulire demu otuule n'okwata ne muzeeyi ntake n'abateekamu ssente owulira bulungi n'omugamba nti muzeeyi tugende ku kyalo kino ne kino tusabire abantu bali mu kuvunkanya bisolo naye kakati